Mpaapaalidde mu bbanga ng'omukaŋŋanka oguwulidde olubugumu lw'oluyiira lw'ekyanda. Bagamba kye weewerera nga bwe kikuyitako obeera otidde. Bwentyo nange nzize ttungatunga ng'emiwalume egya Janekade n'empaka ez'Oluganda Kaasammeeme omwaka 2023. Njolekedde omukyala omuzira nte akiikiridde essaza ly'e Kyaddondo ate azaalwa Gomba naye asula mu Busiro. Mukyala Nakate Shakira. Wampa musomesa. Njagala oyanukule ekibuuzo kino. Ssenkooto yakuza mutwe nga mmale. Ssenkooto yakuza mutwe nga mmale. Njagala ompe amakulu g'enjogera eyo era ombuulire lwaki baageraageranya n'ekyennyanja ekiyitibwa emmale ku mutwe gwa Ssenkooto. Ekyennyanja ekiyitibwa emmale okukigeraageranya ku mutwe gwa Ssenkooto, ekyennyanja ekyo kyerya kyokka. Ne kigaana. Mukyala Nakate Shakira okaabidde mu lwayaba wakasanke mu lwa mpanga. Bwe bakuleeteranga ekibuuzo ekifaananako bwe kityo nti Ssenkooto yakuza mutwe nga mmale, eky'okuddamu kiba nti Ssenkooto omutwe gwe teguliimu kantu nawankubadde munene kubanga n'omutwe gw'emmale guba munene naye tekuba miwuula. Nsigadde nze Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere, muwagire empaka za Kaasammeeme k'olulimi Oluganda oba Oluganda Kaasammeeme omwaka guno 2023. Twetaaga ebirabo ebinaaweebwa abantu bano. Oyita ku nnamba y'essimu gwena anaasindika ekirabo oba ssente enkalu okuwagira ow'essaza lyo eri Kasaalaba 256 751 47 69 oba Kasaalaba 256 788 461 228.